Kulokutanula wiki ewedde esiga eddamuzi poliisi ekitongole ky'amakomera wofiisi ya ssaabawaabi wa gavumenti n'ebitongole ebirala bakungaanya okutema empenda okumala okwetuma ku misango egy'okukusa kukabasanya mu ggwanga nga alipoota ya poliisi omwaka 2020 yalaga nti yali emisango 16 373 bwe gwatuuka mwaka gwa 2020 ne gujja bagire eggwanga bwe lyali muggalo olwa COVID-19 omusango bwe baguza mu mwaka gwa let's say 2015 n'oguwulira 2022 awo kitegeeza nti omwana bwe baamudifayiringa mpozi nga alina emyaka oba 14 aba abadde omukyala mukulu oluusi amazedde okufumbirwa tasobola okuva ewa bba nga najja mu lwatu n'ayogera nti omanyi bankwata luli Dr Flavian Zeija akulira abalamuzi ba kkooti enkulu ategeeza nti bakutandika okulya emisango gino omwezi guno era abalamuzi ba kkooti enkulu 10 bagenda okukola mu misango tujja kugezaako tugende mu byalo tunyonyole abantu kugamba tubalage amateeka kyegoogera ne culture ebyobuwanga nenono ebitali ku mulembe baakubeera mu disitulikiti okulitolola obusyenyi kitugu mu mbalala kiryano ku nakasongola ka mwenge ne bm kamuli ne lwengo aba UNFPA dadala abatuwe obuyambi mu session zino be bakola research bakola okunoonyereza ne basanga nti ebitundu ebyo bye birina emisango mingi egisingako ku bitundu ebirala babalamuzi abakulirako tezisookerwako bana baakusindikibwa mu disitulikiti okuli kayunga padde amulya netrol era nga bino byona bikolebwa uganda okutuukisa endagaano y'emaputo ne kampala declaration ey'omwaka oguwedde Dr Zeija bategeereza nti abalamuzi basaanidde okukwata abantu abeera bayitiddwa mu kkooti okw'obujulizi ne beebuzaabuza bwe bagaana okujja mu kkooti okw'obujulizi poliisi ebakwata nebaleeta mu kkooti ne bawa obujulizi bwamala okuwa obujulizi netubata nebaddayo ewaka ategeeza nti balina okukola ku misango gino mu bwangu era ku nsonga eno bakumuwa alipoota buli omu emisango gy'anaabeera akozeeko ssaabawaabi wa gavumenti Jane Frances Abodo ategeeza nti bakyalina okusomozebwa olw'obutaba na bawuliriza abantu bano mu kkooti ssaako n'okuba nti banafunika tteeka lisobola okuwa abajulizi obukuumi and because of the way crime has evolved most of the time we have witnesses who need protection and we have managed to protect them. We have a number of cases in terrorism, in human trafficking that we have protected and also SGBV cases we have protected them. Ku mutendera guno ogw'okutandisiga eddamuzi ng'alikola ku misango gino bagamba nti balina nsimbi ezisobola okutambuza emisango gino era ku mutendera ogw'okuna balina emisango 77 nga bakola ku misango 692 mu disitulikiti okuli Kasese-Eggulu n'endala. Yeah, resources will never be enough. So we work with what we have. So whatever resources we have, we shall try to work within the available resources. But we shall manage. Shamshad Naluja, yakusakidde eggulu lino.